Abazadde n'abayizi basabiddwa okweggyamu omuzeewo ogw'okusosolanga mirimu nga basinziira ku kikula ng'obubaka buno obuweereddwa kuli ekitongole ekivunaanyizibwa ku masomo g'ebyemikono mu ggwanga ekya Directorate of Industrial Training, Dr. Patrick Byakatonda. Ono asinzidde ku matikkira g'ettendekero erya Abia Skills Institute erisangibwa ekyengera agasookedde ddala nga gayindidde ku ttendekero lino enkya ya leero ng'abayizi abasoba 50 be batikkiddwa masomo ag'enjawulo. Tuyinamu electro installation masannyalaze, tuyinamu mekanikisi omwana ayigukanika emmotoka n'okugivuga. Bano basoose kuyisa bivulu nga bakulemberwa bandi okwetooloola tawuni y'ekyengera nga n'oluvannyuma beetabye ku matikkira nga wasoosewo okulambula ebisomesebwa abayizi omuli okanika emmotoka, amazzi, okufumba, okutunga, okusiba enviiri wamu n'ebirala. Abamu ku bayizi be twogeddeko nabo batubulidde ekyabawaliriza okusoma amasomo ge baatwala nga waliwo n'omulenzi avumiridde ababoogerera olw'okusiba enviiri. Ismail Kaboggoza ku lw'abayizi banne awabudde bavubuka banne okwettanira okusoma emirimu gy'omutwe kuba emikisa mingi egy'okufuna emirimu. Era abavubuka bali emyaka gye tulimu tubeere bagumiikiriza ku mbeera ze tuyitamu nga tusoma. Naye oba walemwa okusoma mu buvubuka bwo ogenda kulemwa okugamba abaana bo okubaako kye bakkolera. Tebagenda bako kye bakkolera lwa nsonga olina bukugu bwaki oba mukyala obukugu bw'olina buli bumu bwa kufumba. Ogwo si mulimu, tebajja kukolera wooteri nga tomanyi kubala. Y'omutandisi w'essomero lino Segirinya Moses akakasizza abatikkiddwa nti baweereddwa kyonna ekyetaagisa okwetandikirawo emirimu bw'atyo n'abakuutira okukola ebyo ebiweesa ettendekero lya Abia Skills Institute ekitiibwa. Ojja kukola ku mulimu ku mubudde, bw'ona ogendera ku budde ojja kumalako omuseera. Eyo sisitimu ya Afirika ngusime tutwandika ssaawa tekola. Please, please, please. Oluvannyuma omugenyi omukulu atikkidde abayizi n'abaako entanda gy'abasibirira n'abayamba okutambuza obulamu. Integrite, mulite, honesty, okubeera w'amazima n'obwesigwa buli mulimu gwonna. N'abagenyi abalala nabo baliko obubaka bwe basibiridde abatikkiddwa omuli okwongera ku buyigirize bwabwe era babe bantu balamu yonna gye banaaba bagenze. Course points near to practice. Why? Because technology is changing every time. You cannot be exactly. That's why we say Abia Skills Institute y'emu ku matendekero g'ebyemikono eritambuza enkola ya gavumenti ey'okubangula bannayuganda mirimu gy'omutwe era nga ly'erimu ku lyegulidde erinnya mu kugonjula abaana b'eggwanga. Kizza Peter yakusakidde guli erino ku Rakes TV agaleero.